Emmotoka zino ezeetisse ebyamaguzi okugenda mu ggwanga lya South Sudan nakati zikyali ku nsalo ya Uganda mu kitundu ky'Eregu. Baddereeva bano beediima nga bawakanya ettemu erisusse ku bannaabwe nga mu ssabbiiti bbiri abasukka mu 15 be battiddwa abantu abagambye okuba abayeekera gavumenti ya South Sudan. Wabadde essuubi ly'amaanyi olwaleero abakulu mu gavumenti ya South Sudan bwe beesitudde okujja mu kitundu ky'Eregu okwogereganyamu n'abaddereeva bano ssaako abakulu eruuyi eno ku ngeri y'okumalawo embeera eno. Mu nsinkana eno kitegeerekese ng'abo obuyinza okuba mu ggwanga lya South Sudan bwe beeyamye okwerekera baddereeva bano n'ebintu byabwe okutuuka e Juba. Wabula kino baddereeva bakigaanye nga bagamba kyebaawula babatigomya ku basirikale bano abadde bagenda okubawerekera. Tuganyiza n'abakulu ne tubaga abaddeyo batuyitire ba ambasada ab'ensi zonna ezikola East Africa omuli Uganda, Kenya, Rwanda, Tanzania n'owa South Sudan yennyini bajje betujja okukkiriziganya nabo okwogera nabo ensonga zaffe. Naye n'emirambo okugijja Sudan bagisazisa. So ky'oba olaba emmooka zonna ziri wano bakwatadde ebikozesebwa wansi kasooke bakeeringa ekkubo ate tetwesiga Basudani. Enteeseganya za leero ezibadde mu kitundu ky'Eregu zikulembeddwa mu RDC Wamulu Osborne Ochieng so nga South Sudan ekulembeddwa amakulu ebyemisolo. Which will need government to respond properly on issues of compensation. Kitebelezwa nti motoka z'abamuguzi 2,000 ze ziyita ku nsalo eno eyeregwa okukolekera South Sudan buli lunaku. Abavunaanyizibwa ku by'emisolo ku ludda lwa Uganda batuulidde eggwanga kye lifiirwa buli motoka z'abamuguzi bwe zisigala nga tezigenze mu South Sudan. We export an average of about 11 billion per month to South Sudan. So the impact is so heavy in terms of revenue collection. Eggwanga lya South Sudan terivanga mbutabanguko okuba lwe lyafuna obwetwaze era nga kinajjukirwa nti obumu obutabanguko obwaliwo wakati wa pulezidenti w'eggwanga lino Salva Kiir n'omumyuka we Riek Machar li Uganda yawalizibwa okuwerezaayo amagye okugyayo abantu baayo okubakomyawo kuno. Tekimanyiddwa ddi obukubagano kati buliwo mu kiseera kino nga kigambibwa nti bukolebwa bayeekera lubunaggwa eggwanga lino lisobola okufuna emirembe.